kinyambye kinyongedde amaanyi nti bantu bandowoozezzaako era kibadde kinyuma okumala sizoni ena nga si kituteeka ekyomwezi kibadde kinyuma era mmanyi enda kwongera nawe gino emyezi egisigadde ntwala ekirala kiyinza okunyamba n'okutugala ku ky'omwaka. Olowooza topsqwa tebakulese yona kikola oti ze ngamba tebannandekanye kuba goozi bansinga nsuubira maaki nga bbiri nga zizaze obundi maaso olwo ziteeba ate nga zikyali ogeemu nga ttaano kati kyensaba busabe kubanga ndi mulamu bulungi sobole okulanga mbajjayo. Tugambyeko nti gonywa mwakabisi naye tekikujja ku kitono ekyo kinoyinza kikatiiza otya? Abasajja bangi bandowooza ennamba mu nsi yonna etanya yentono kuvanga naye olina kumanya ki kyoyagala ne training gy'okola n'obudde bwokikoleramu kyekikulu. Okwerabawo mu bbanga erijja mu maaso nkyali bulungi kubanga omupira omukuwulira era guli bulungi era nebbiruwa eziriba okuba ezimu zifa era ninayo gye nindiridde mu jjuma era weneebe tusinga kubanga gona. Waliwo ku ensonga za kenema ze waliwo babanja bakkirya linga era ebyo ndi ne balooya bange mubuni bawandisa ebbaluwa mu FIFA bambabanja wamu ne St George nkyabawa.